Ye School PROJOURN Media ye omukulu Muhoozi yeeyongedde okwegayirira ate ba investor ate bagamba nti balemesebwa okujja mu ggwanga erya Uganda olw'enkola eya Bobiwine. Muhoozi ono yavuddeyo ennaku nga bbiri emabega n'agamba nti ekituufu kiri nti nina okuddamu okwegayirira ba investor bano basobole okujja bateeke omusimbi mu ggwanga erya Uganda kubanga image y'eggwanga omukulu Bobiwine ajononye ku international scene oba mu diaspora community era mu mbeera eyo Muhoozi ne yeewa eddimu nti naye agenda tandika otalaga naddala ensi zino ez'abazungu asobole okuba ng'atemwatu atereza erinnya ly'eggwanga erya Uganda. Omukulu ebyo bye yabadde ayogera naye nga ekituufu naye akimanyi nti abantu bano bazze bateeka omusimbi mu ggwanga lyaffe n'okutuuka essaawa zino nga balekeraawo abazungu abamu olw'ensonga nti ssente ze babawanga aba gavumenti tezayinanga accountability buli kye bakola bo bazeebulizaamu bwe buliza ng'ate omuntu wa wansi tayina yadde ate kyafunyeemu so mu mbeera eyo ne batandika okuwithdrawinga okututeekamu omusimbi era bonna abajja nga bagezaako okussaawo omusimbi mu ggwanga erya Uganda ate guba gwa kuwola tuzze tulaba Kampala Express Highway zi Northern ezo ezenguudo abazikola bonna babanja bubanja kyovala neyo Express oyitako olina okusasulira ddala omusimbi bw'oba ogenda 1500 n'okomawo 1500 kisegeera so kkubo lya ggwanga naye nga eririko bannyinilyo abali banjaako so byebyo ebizze biremesa ba investor naye ng'ate bo bagamba nti omukulu Bobiwine akirinamu omukono eky'okubalemesa okuba nga bajja mu ggwanga erya Uganda olw'ekifaananyi ekibi kyasiiga ekifaananyi ekibi kyasiiga Uganda nga agifulumye. Anyway, your update jumpuletedde ku PROJOURN Media, liking, commenting, and subscribing to yungereyo.